Chosen Becky. Ngo nyimide mukaredi wagwani. Anti tubade ku press conference ya Valentine mulina kulwa mukwano. So you know kulwetegekera dalanga wamma. Ekintu kivayo. Akamuli ate wagwa. Akamuli badde ntudde wano mwami na akampereza. Mwami yani. Dictator. Amir. They are dark. Becky, I saw you in the jidda. Mukwano, nze Alex. Akabina tokala. Kalaba. Mukwano, sija kulemba. Mukwano. Obana ya nkola bichisi man. I know. Ogenda kuzi, mchilo masize mwogira, webase mchifuba, okera kabina kazini. Okere nyinde, koze no gambo no musaji akachikaloji kichika akoze sa. Na manyo oru bino baba tunda nga babo ambala Becky kano kali kwalali kakola mukati kasagala singa nyimiride wali kalabi kajira mukati nange che chanka kasacho ka nabise ete manyo nti musaji akaguze naka kuteka mato bende atade ko spaguru wa kabina nkolo ko tankolo ngateka ba ko nga kali kwalali ni ka ready kano kabera ka Valentine Valentine waliyo julide ko emyaka 10 emabega Valentine miaka 10 emabega nali njuuliddeko ewaffe eyo mukyalo najikuzaako naye ebiseera ebyo ha yali eswaza biseera ebyo Valentine yali kati nga tubeeraawo waliwo nze we nali awo boy kalenzi kanga akali awo akawo ku ssomero ne kajja ne kandeetera akatambaala nga kaliko ekigambo kiss me nga ka redi nga kanene. Nenkafuriyani kati we nagende waka nenkera bila mu kisenge. Mama abafu kumulebe tunagamba tonda wange. Omwana kino ekigambo ekinene ekiwemula mwakijewa. Omwana ebintu abiyigidde wa. Kisimyo kimanyi. Nga sikyogerwa. Ng'obuwe mudde nnyo nnyo nnyo. Valentine yalinga yakwegendereza nnyo otherwise ebigambo byabanga ku butambaala nga biwemula. Banange. Ewaffe mukyale. So kati abantu be Masaka ennaku zino baagitegeera oba tebannaba? Twagitegeera kuba kati omu weesibira ka penso ko abakyala beesibira ka penso kaviiri ng'ako ne twambala ka redi tufunayo obusati bwaffe obwa redi n'obumuli obwa redi nze nanze kati nze ne wempulira ekigambo Valentine kiba tekitegereka nga nyambala redi era nze wempuliridde Valentine redi noonyeza redi n'ebimuli bino ne ssente abantu baba weche kusinga. Ebimuli ne sente ku Valentine. Obuza muna Masaka. Eh. Songa ya sente no mugana. Tewali gizanyidde ko bintu ebyo. N'ebimuli bino biri mu magic kikubanze sibitegeera bulungi. Ekimuli kino. Nze ndowooza amakulu gaakyo gali nti ondabikiranga ekimuli. Nti bw'omwami wabanga akikuweereza nga kano mukulu dictator wakampadde nti abadde gy'abadde nannengera n'agamba nti mukamutwalire nti ekimuli kino nga bwe kiri naye bw'afa naye ndowooza nkifaanana ennaku zino wakiba wamusooka kyunya ku ki anti n'owulira akawoowo akalimu noga tofuninga kimuli. Okay, emabega kawo nga twakava mu festival season twala mu video bitambula ku social media nga owemulugunya abantu bakusasula wasooka wandiika kiwandiiko namutayika nti mu Christmas ovuddemu tolafunye kasente bapromota bakuluma togenda tuwetegese bantu bano nti contract yaffe yogera kinene kino ffe era tukimanyi contract yesinga eba yakumutegeeragana tubiwandiika naye era omuntu asobola obbimenyawo so ebiseera ebisinga kwesigangana sijja nabyogerako nnyo kuba nakitegedde oluusi bw'oyogera ennyo ku kintu nga omuntu omuwa platform ate ng'omukulembeze yatugamba nti ebintu ebitalina nnyo makulu tetukola tutya n'olwobutuufu bw'ensonga eyo ensonga sijja jjiwa nnyo makulu kubanga teriimu nnyo mulamwa ekikulu kiri nti ngenda kuta muziki nakoza akabina nange seetegeera nnyimba zitambula negwe omanyi okuba nga oyina emyaka 2-3 ng'oyina motoka sipaasi yoyo wali eyimiri ng'oyina abaana 3 oyina omwami ng'oyina bampujjeko ng'oyina omwami ey'ensonga
ensonga nkulu. Bananga abami mubamanyi tebasangika. Abami tebafunika. Abami tebategerekeka. Abami balumye emitwe. Bakunyiza nota. Ne tuwanira omwami atakyalangako. Mutufu twagala naffe twambale ku gomesi. Twambale ku kanzu. Abantu tokimanyi nti bakyala emikolo abantu ne banoba. What matters is love. Okuchala chija nga kutukiriza kalombolombo ka mukwano. I rather feel loved than okupa kuko okuchala nimala ninziruka mbufumbo. Kansoke mutegere naye antegere twagalane. Ngen tugenda okuchala nga oma twongera kusimba ki? Musingi. Commitment chesinga abantu. Commitment yesinga abantu. Omazo commitment mugena abantu banoba. Katusoro noba owolibyo. Abantu tumanyi tibanyaffe banoba nga mbufumbe dda. Nga balina n'abaana munaana. Ababote bano bakimanyi. Era mu wambo kimanyi. Mami namulaba yangamba wonobera ngakuzza. Me mama hey, waffe tetunoba. Naye munnange ebyennaku zino byakyuka. Obufumbo si bwangu muko. Ebizibu binyala sijaga mambo noka we waves. Ebizibu bibamu. Naye we mubanga Alex muyomba then ne mala ne mugamba sorry mkwano. Nawe sorry ne kigwa. Ne serebu agamba sorry wa. Kiwe. Serebu yani. Igu. Nza serebu wa mwami wange ndeka. Nga wa serebu ufumba. Nza ufumba nga wali serebu. Kweze njalo soro wata. Zine njala mkwano. Minotola banga narusazi. Goza rachi narusazi. Goza rukolachi. Simani abali kusatutibi wajatuga. Petuwa atemelele, tukona chile. Vya tusaa kubeda serebu waka. Ila nze umami wangenze Rebecca kukiliza. Ila nesimane kuchikoi. Ninyambale chiteteyi. Nangamba, gendo vike kumutwe. Nachem video zile, gendo vike kumutwe. Ndi Rebecca, city star. Zile vya sasa sibimani. Nenga tu wanunda bufana na bad girl really. Wanunzi bad girl really. Wanomba riri. Na ye, uchimanyi niti arigo toina maalu, nga wabagama masaka kima hivyo. Amalu. Uino, bariri, no, bamanyi, babiyonsi. Baku. Kati abo, mjore na wademu yuki. Riri yangamba kuliko umwana. Nimugamba ize, kuma na iya kazala, nituwa tuatisa. Gamba, nimuga tuzale, tuzala balenzi. Na iya zala mlenzi, mkwano wange, riri, I salute you, I love you. Read what it is, Rihanna. Yeah, Rihanna, bad girl Rihanna. You met. I'm a single lady. Nanti bine Beyonce kwano bange bimbuza abuza. Bona bakwado bange. You must stand no one day. You must stand no one day. Kati, numugira okole kakolabo na ye wagwani. Elia kolabo tubitesa ako. Yangamba asubira okuje Uganda tujja tandikira okola kolabo. Tugenda jikola. Sawa yo nomuli okujja. Gwene Riri. Ne Riri, bad girl Riri. Rihanna. Chizeli Becky we kwa zivi kukampala wano. Do you regret sometimes of wanga waluwae masaka? Sarah, najira mperfect time. Emiaka jena najira kwa wadenga jari jabuto, na ye jari jejo. Na ino kuba wano, na ino kunyumira nganchari mwana mto. Era nyumidwa. Nyumidwa indeed. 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 Omuchara kwa waliyo singo kwe gumbo kusinkana babi. Yeah. Mwamara ni mkwata gana. Babi wange note tu. Na babi ya suzo kujolabo mwana. Tuwa yogela kukusimu au. Nensa nyuka. Nensa kana muko. Nensa kuchikowe. Nangambe kitofayo. Rakuba babi ila mkutambula bambi. Ate mu understanding. Ni nangamba nja kujanda wiku mwana. Ila mwuri nse. Na ye wanaja. My brother. Don't tell me. Simanyi.